kubagaga abali mu Uganda ekikumi ekisooka kuliko omulokole kuliko awo ekimu ekyekumi beyogezayogeza ebintu byokwagala okutwala ssente z'abantu eddiini ezikulemberwa abakulembeze abaasoma tebayinza kuyisa kigambo ekyo kimu kyakkulu Church of Uganda bulikolaba nti oyo reverend amala kusoma bulikolaba nti ono bishop amala kusoma bulikosanga ne bagamba nti oyo oba diini oyo ali bwati amala kusoma kaabe mukuwulizi amala kusoma kyovalaba tebayinza kweyogeza nga balimutuuse mu chaachi ne bagamba muleete ebimu ebyekkumi muleete ebimu ebyekkumi baba bagisoma nti byayitako kati abatbaeno abwakataala buli eno mu bulokole lwaki buli atawaanamu ngaakabemu bajjudde bonna abasinga baava mu baloko bali awo buli kintu kyonna bwe yeekoona kimu kyakkumi bagira ti kimu kyakkumi katonda takyali kukwebyo katonda ebyo takyabiriku oyogasiya w'abantu batali bayigirize ate n'abasumba abayivu tebabyogera era genda onoonyereze musumbawo obwo obukyakutuka n'ekimu ekyakkumi talinnyangako bantu bonna talinnyanga nayo abali abayivu bavuddeyo babyenenyesa bavuddeyo nagamba naye I am sorry naye kwegenda ngaobanoonyereza bonna bonna bagamba botaakibyakubyogera muke yeena gwe mukebere mubuuza ebiwandiiko talina era nange bwenti bwe nali nga kati ekimu ekyekkumi bwe kyaleetanga kifunyemu obuzibu nga tekibotola mu Bayibuli Yesu teyakikoonako bwe yakyogerako yakyogerako emirundi eki ebiri bwe yakyogerako emirundi ebiri kyenva mbiddiŋŋana nammwe temubitegeera abamu kyemuva mu byagala bukodo bwe bubibaagazisa owulira nga bawonyezza okuwaayo mu kyaki naye nga tewabitegeera kwemanyira nti wabitegeera ekimu ekyekkumi wakivaako ate n'okuwaayo tokwayo kwemetegeerera nti oyo teyabitegeera babibabuuza era ne bibalemu okunyonnyola naye nze kabisizeemu katono ne principles bagenda zinteerayo wali mube nga muziwandiika principles ezo ekkumi ne ngenda zisomesa church to church church ezinanzigulirawo oluki nja zisomesa otuweeyo olunyiriri nga nabbi agamba temukola ki ng'otuweeyo olunyiriri nga Yesu agamba temuwa mpa Matayo essuula ejja kuba ya 23 olunyiriri olwa 23 nalulabako musumba ng'olusomesa n'osomesa kitundu simanyi oba yaliye yatuwa vidiyo eyo ye yaleeta ebitundu naye akikola amalenga yennyiriri za musumba ekyokubiri bwe muba mutusindikire vidiyo muleme tuwa bigambo bugambo bya musumba atu mutuwe ebirimu ennyiriri z'asomeseza kiyambe ensi yonna okukola ki kubanga nze mbakulabanga musumba aleese olunyiriri nga Yesu agamba temuwa ati nze nyinza okugaana nze musumba oyinza n'okunsanga wano nga nze asiimuula wano wamma mukubire Yesu engalo Bayibuli egamba eti Matayo 23:23 agamba ki wagamba zibasanze mwabawandiisi n'abafalisaayo banafuusi mmwe ekisooka Yesu we yajjira linda mu katono Yesu we yajjira waaliwo eddiini ssatu waaliwo eddiini ey'abafalisaayo ekyo buli muntu yenna okimanyi waaliwo eddiini ey'abasaddukaayo waaliwo n'eddiini ey'abayudaaya naye lwaki abayita abannanfuusi ekisooka kanti kuwa okitegeere baagenda ne bakwata omukazi ayenze ne bagamba tumusanze ng'ali mu kikolwa bwe bamala omukwata ng'ali mu kikolwa tebaleeta musajja kye bayita obuki kubanga baddiranga amateeka gakwatako abantu abamu abalala ne babazibira mukama yeebazibwe ekyo jja kisanga ne mu busiraamu gw'omukulisitaayo tovunaana musiraamu paka ng'ofunyeyo abasiraamu bana abaalabye ng'omusiraamu akunyaga ate obusiraamu bugamba amusirimu akulu musirimu buli musiraamu muganda wa musiraamu munne
kati bomala okubiranga oli muganda we toyinza kulya mu muganda woluko wamama okubire ku Yesu engalo kati bano tebali benkanya nga bannanfusi kyebalaga kungulu si kyekiri munda naye nga ate bakwata sabiiti n'ebintu ebirala soma kubanga muwaayo ekimu ekyekumi kubanga muwaayo ekimu ekyekumi kubuli kintu ne kubuli kika kya muddo ekinyisa obulungi era okuwombesa enva okutuukira ddala ne kukalagala akasinga obutono soma naye ne mulagajjalira ebintu ebisinga obukulu byebiriwa ebyamateeka ebisinga obukulu byebyaki ebyamateeka ani asomesa ebyo kati soma Bible ng'obwenkanya ekisooka tebaayina bwenkanya n'okusaasira nga tebasaasira n'okukkiriza nga n'okukkiriza tebakkiriza kigambo kya Katonda nga bwe kiri kubanga bwe kimala okukka waliwo w'otuuka nga gwe gamba ng'olaba gwekyo tekikwatako kati Yesu agamba atya agambye weewaawo Yesu agamba weewaawo musaanidde okuwaayo ekitundu ekyekkumi naye ebirala ebisinga obukulu temusaanidde kubiragajjalira mukubire Yesu engalo kati nze njagala statement bwetyo nga Yesu agamba katonda nnyo ale kankyabuulire dakika ziweddeyo nanti nze eno ye yange entuufu gye bampa nga nakajja mu kyaki nze eno gye bangulira bwe nalokoka ne baŋŋamba nti yeeno muyina yendala etali eno gye muyina si yeeno kitegeeza eyonfu mwe muyina bayibuli kikaki eyammwe tebiriimu bino eyo mukitwale eri kaakati ate nze kaakati gwonkakasa kati ndagaako ekigambo yino ye eno si bayibuli bannaye mujje mujulire mugikirize bannaye yino bayibuli bannaye eno bayibuli mukubire ku Yesu eno bayibuli ntuufu musumba ntuufu mukubire ku Yesu engalo wangi